Mu mwaka gwa 2014 ekitongole kya KCCA kyali kisazeewo okuwandisa boda boda zonna mu kibuga ng'engeri y'okutebenkeza n'okutegeka omulimu gwa boda boda. Twetaaga okuwandisa abantu bano nga bwe tugambye. First of all, okutereeza ebyentambula mu kibuga, okutereeza ebya security mu kibuga. Byakomawa? Twaregisteringa mu buzibu obw'amaanyi singa mujjukira bulungi. Ffe twasooka okuvaayo nga government institution ne tugamba nti omanyi aba boda twetaaga okubatereezaamu. Ekigambo okutereezaamu kyekitegeeza kubagoba, kankiddemu. Okutereeza tekutegeeza kubagoba. Nga bakawandiisaako pikipiki eziryeyo 64,000 baalemererwa. Abantu omuli n'aba bodaboda bwe baabalemesa nga bagamba nti bano baali baagala kubagoba mu kibuga. So twakola kino ekintu mu bukambwe obuzibu nnyo nga sections ezimu eza boda zitulwanyisa tibaagala registration. Nebuuza nnyo kino ekintu, omusomesa ali registered, omusirikale ali registered, nange wano ndi registered, gwe lwaki ate ogaana okubeera kyezo? Baba boda boda associations abamu waliyo abaami abamu sijja boogera kati nga ba Abdu Kitata baatulwanyisa. Kitata abantu gwe bakaaba obawulira nga bakwogerako. Teri muti guta omutwe ogulikeko ebibala gwe bakubeenko nyoko. Kirowooza emu narobina lwaki tulwanyisa nti bagenda tuwa ssente? No, just kutereeza. Bagamba Kitata boda boda, yes. Kitata mu takisi, yes. Kitata mu butale, gutuulya mu butale, boda boda, takisi, uwa. Byabufuzi, ye Kitata yaani. Ng'oggyeeko aba boda boda, ekitongole kya KCCA kyekwasa ebiwayi bya gavumenti eby'enjawulo okubalemesa enteekateeka yaabwe eno. Kati gwe ekibuuzo kyolina okubabuuza nti lwaki baagaana okuregisteringa n'omusomesa mu registeringa, naawe bukedde wenkulabye olinaki identity card oli ku register, si ekyo kati gwe lwaki olwana nti baregisteringa? Ekyo si kituufu ekyogamba nti Kitata muntu wa Kayuura takwatibwako, naye teri muntu ali waggulu w'amateeka. Era bwe mba n'omusango, bwe mba n'omusango gwe nzizizza, nange nvunaanibwa. Kitegeeza ekitongole kya KCCA right now kikyayimiriddemu ng'abalabe balina okwasaganya nabo webetereza. Saagala okiyite bwokyo, kankiddemu. Saagala okitwale bwokyo nti okuyimiriddemu, tuyimiriddemu, no, kankiddemu. Ngambe tuli mu nteeseganya ne other bodies of government, tugezako okulaba ki ekyagaana. Ofuna kye ngamba, waliyo ebintu ebigenda maaso, naye there's a bigger plan for borders. Baba kulira ebiwayi bya boda boda ebyenjawulo bakkiriza nti omulimu gwabwe gusobola okutebenkera naddala singa bino bituukirizibwa. Soka twali twetaaga obukulembeze nga buviira ddala wansi ku ma stage, ng'omuntu bwe baba bakutte nga stage evunaanyizibwa kwekyo nga stage, ne twagenda okwesanga ng'obukulembeze bwakafeera tanansi, obukulembeze bubajje ku ma stage bubuzizza ku office. Nze ng'omukulembeze, obuzibu si buyina nnyo ku bavuzi, obuzibu buli eno waggulu nti omwana wakati omulaga kyakola ki kyatambula nakyo. Empisa ensiwuufu 2010 zeeraze zempisa ezisensedde boda boda. So olw'okuba ntwagala okutereeza omulimu, first of all twetaaga okubeera nti tusensayizinga abantu baffe. Kitata namugamba yejjemu amalala industry ya boda boda yalinga yajja okugisuubulamu obusuubuzi. Ku byebikwekweta ebikolebwa ku boda boda, abakulembeze b'ebiwayi ebyenjawulo ebya boda boda abamu be twogedde nabo bakkiriziganya nti ekikolebwa kituufu naye engeri gye kikolebwamu si ya bugunjufu. Kati nga bino ebikwekweta ebiriwo, ebikwekweta ebiruusi tebyandibadde bibi naddala singa baasomesa abantu bano. Poliisi ekola emirimu zaayo. Kwa kuddawo nga meti poliisi kyekola kikituufu, oliyo mulugamba nti gwe okujja wano kumbuuza kyokola kikituufu. Poliisi ekola emirimu zaayo. So gwe ng'omuvuzi otekera kubeera nti otekinga responsibility, naawe n'okola paati yo. Ekirimu ku ekyo okubeera nti ofuna ebisaanyizo. Tulina okulaba nti buli lwayita yenna alina pamiti era ng'amaze dda n'okutandikawo enkola ennyumulamu esobola kuyamba owa boda boda mu Kampala afuna pamiti. Era mufakti ndi musanyufu nnyo mu Bugoboka era ne traffic police. Kubanga we njogerera saawa zino ababoda batandise kwenyigira mu kawofube okufuna pamiti. Nzikiriza nti omulimu gwa boda boda gufuna guyamba bangi, nga singa gutebenkera obuvuyo ne bugwa mu Kampala n'emirirwano, obumenyi bw'amateeka bwandikendeera n'aba boda boda okutandika okweyagalira mu mulimu gwabwe. Ndi Sanyu Robina Mweruka ne Herbert Kavuma ku Rwakwede TV1.